Okay, Uganda lifestyle kwa tusizo kwanga tuwaweleza. Wewe nyo kwanga mtu kubile mkwenye jamuli yonayona. Tulikushua Calvin, takeover party, jatekese, ulifanyo mea wakumina kumunga akola. Elanga wenyo kwa ilabanji basaze kwa mtizimbe muno. Nga memuli habana memuli ngele kwa ba dancers. Elanga wenyo kwa ilatutu sekutimu enonya mazike Kampala wane wambie chivuga. Okama lopuka mazi. Elanga ibana fama bad character gamba chikalifaganaga. Alice de nyo chechiru. Tunonya mazike. Ya man, tunonya mazike. Mazike gafuse zike kati. Mazike gafuse mazike. Baga tuwaga leta baga zala wanae kati gafuse gatambu. Wali alu leta. Tewali alu leta, tewali alu leta. Waleta mazike, inoteka ono lutaro. Siku leta mazike teka ono lutaro. Bwe ba teka ono lutaro, nga baga lugaru anisa. Okay. Eto sobola kuruanisa muntu wa amanyi. Okay. Ani wa amanyi? Fresh daddy, amazike gamani. Abantu baga agala. So tosobola kulwanisa abantu chintu kye baagala. Ekitegeera. Kalifagana gauni njagala okumanya. Idea eta fresh daddy music wajijawa. Banyi bali bakwogera mbo inabyo balabibyo. Era olwe olwe mbalambe balira mu music. Nze nagula studio kuyamba ko buli ayagala mmyo okuyimba. Nze oli bwajjana nda ngamba nti njagala ayagala kuyimba. Nze nkole kye kiri necessary kyemba nina okukola n'enki mukolera. Naye bw'abeera nga tali interested nange simmalirako budde so no yajja nga nkoze studio ng'ali interested nkoze studio ene maze banga ddene. Bayimbi bagamba sibajjayo bameka abaali baze ewange Katsi agamba bayimbi biki biki nakola studio bikyanga nkola studio bayimbi be yali abaleseke ewange mbawe nyimba. Daddy go amunonya yaji daddy twakwatagana nga abantu ne tukolagana natenga omanya omwana wa yemba so kitegeze kitone musayi mu ekiri naye nayo gaina interest ye mu kuyimba mukama nacheta bwata kayimba nakakuba akayimba ensine kaagala so wabata ziza musango kati otalolo njaka ombo on picture nge chindo chitufu what went wrong exactly je chagendo obi ekirao Echagenda obubi nti naleta fresh daddy abantu ne bamukubira mu ngalo nga olaba kati kamera wezize buli kimunga kitambula bulungi then bone baagala ato kuteeka wembeera abantu basaba omuyimbi basaba n'ennyimba nga bote baagala ziza nnya ne baagala okutuyisa obubembe okumugoba n'abantu ne bagamba nedda ssebo oli gwogoba gwe twagala so kati nafiiringa nga ensonyi n'azifuula busungu n'ayogera ebyo byonna era ekirungi bulijjo batufuula babi bulijjo ebintu babikola abayimbi abalala bangi neero bakikoze mu lujjudde lw'abantu ensinga ebalaba era baswadde nnyo era bategendereze ne buprogramu bwabwe guyinza okuba gwa mulundi ogwasembeeyo abantu ogiddamu giwa ekitiibwa kubanga tesobola kukola hiti olimba nga mazike lujja lutya ne luyita eno ne lukola hiti ng'ate mu abagamba mbu mwe mukola hiti temuluzanyi mu luboyikooti nze kitegeeza tuzibudde abayimbi amaaso mulekera obeera mu kkomera ly'abana abantu kubanga radio hizo si zaabwe TV si zaabwe baba kozesa bukozesa enchaji yava obaleeta omulala tuwekuumira mu kkomera eryo okitegeera abantu bangi nnyo kati ffe baatukuba ekikokola oluyimba lwayiseewo buli okitegeera kati tebaluzannyangako kitegeeza tebalina kye balimu industry eno kubanga singa abadde balina kye bali bwe bandiganya oluyimba oluzannya era terwanditambudde kitegeeza tebalina kye bali era tewali muyimbi yenna gwe basobola kulemesa era tebabatisa tisa tebalina kye bali kati bwe kati somuteeka mu stichi talina kyali mu music industry eno alekera onywa sigala alekera onywa omwenge yefeeku alabika bulwe okitegeera just omukwatirwa bukwatibwa ensonyi butamugambako ne kati obutamugambako ezo ensonyi n'agafuula amaanyi si maanyi kati situkwatirwa kisa weddeko oyina famire oyina abaana oswaza omukazi gwe wazaalamu oswaza abaana be wazaala okitegeera sawa zino liremesa ffe tujja lemesa abaana bo gweyinza olowooza olemesa ffe naffe tukoze situdiyo oyinza oba oyina access etuuka ku NBS naye omwana wo talina kyagenda bbanga amanyi ku NBS ffe tugenda omuyamba ojja tumanyiira wana abaana bo nabo tujja bbamanyiira ani yafumita emmotokayo roja Roger na DJ. Roger manager wa Spice. Ngora alanga choje fomita. Mbonde so muyimbi azikiza abayimbi be. Okitegeera nga wola ndi fresh manager buli je bintu babiza nyiramu. Bakwata abayimbi abatalina talent. Bakole ba promoting a music atali mulungi kati lozo labo no yimbi music aina chategeza. Music encouraging aina meaning. Tulimba lulingo ulifane
Neka tegena newebu zaba jikona vitegezachi. Natechina meaning. Nune ya imbe uri imbe uri encouraging abantu wabaya lukola. So, to embracing a message. Kamili unekwemba message cha mfulo wakabi. Yeah. So, chikambo chimuche njagalo weleze abantu mwenabali yeyo. Abantu mwenabali yeyo mwongere tu wagira. Mwongere kuwagira muziki guwa mwe. Mwongere kuwagira talenti za mwe. Abana Uganda, obaba Afrika. Tuwe uri lako nye nugu. Na dalanga mfirika munafa ina step jihatu useko. Mwenu wabaya ina watu use mkuru obugaru. Omwenkare jingi ye yungiri yu. Nawe chijia kuwa manyo ukuwagalu tuka uwali. Nebuli ya janu ya galu umulemese weteke u. Oboli imba. Katonda ajia kukuwebi sirani. Ujafune ibezibu. Ilacho vola bubeira ni ibezibu. Ufune ibezirani. Obula mboka tsitebuli nga wubu inakuwa. Olwe mpisa zembi. Ya gama chagena lemesa music uo. Tasobola kunemesa. Agenda soke. Alekira ukunyo mwengu umunji. Yefeko yera birire. Alabika bubi ya jafira mbara. Alabia katuka. Tulibasa njirako. Tulibasa jia tuchariba. Tuchari mwanguli. Amanyi mwegaribu lichimu chirikiria. Alabia katuku kwa Facebook. Ngakaliko council after five. Kwa kakoze? Sinze nakakoze. Nakalawe fani ngakakoze. Nange nenga. Ateze niteka uko peji yange ngamba gamba wa fani iti. Mumusonyi wetamancha akola. Ya. Yeah. Tuyanza nyo Khalifa Ganaga. Khalisi. So ya abade Khalifa Ganaga. Fresh manager. Omkulu anonya amazike. Ya vumbula talent mpia. Kantambule mbola mbola. Ndaba nsolo kufuna kumkulu o amazike wali monsonda. Abeko miyatuga mamu. Azoku wanga kubila Calvin. Miziki jiwa leko mse. Yo yo yo. Agamba zino nya amazike. Erandi mugano nya wano wendi wano. Ogarumbia neku. Leku ne wano garonye o. Kufrida msidi. Mazike gegande se wano. Ya. Yeah. Abaka chankala nyo bagambati. Sagala muntu ye nagwa mudiru ya mazike gange geno nyawan. Chaka mzee. Yo. Okay. Kakati. Ma Calvin omanyi bulungi. Alwa. Calvin. Ye mutegera. Mutegera. Chikamba chimu chonzo muogera ko. Na lwacho zo muwagire. Calvin zo muwagire olwensonga nange we naba nkola concert ya mazike. Hey. Aja kumbereramu. Kwanza tiyadi. Bivuze manager. Twajiro akagamba ko bannange. Kati muzeyi. Echa machitono nyoe, chitono. Waluwe bitanso kuitingana mbantu. Kitato wambye femyo mwana chitufu golawo jiwambye. Oli superstar te bamuwamba echo muchijewe era tukomao. Tukome kwetu. Tato ngobaganya emisi. Oli superstar. Eh. Tato ngobaganyiza emisinde. Yo freshman anonya mazike. Bali ya fresh manager on your fresh dad. Mwenye kwanga mchukuba tukwagaza bwanguzi mzee. Yeah. Tuchali ku Uganda lifestyle. Ye team jolabye ye bayita mazike team enonye bizike. Ekulembera fresh manager Khalifa Ganaga no mwimi fresh dad. Uganda lifestyle kwetu sinzira kwanga tuliziganya. Mwe bale nyo tuliku part part ya takeover ya Calvin wa Rock Freedom City. Gracias.